mwebili kwa filide abadde yakaweereza nga governor banki nkuru mu ggwanga emyaka abiri nga yadda mbigere by'omugenzi Haji Swaiman Kigundu ono nga yava mu ministry y'ebyensimbi gye yali akola ng'omuteesiteesi omukulu okusinziira ku ssenkulu w'ekitongole ekibaga enkola z'ebyenfuna mu ministry y'ebyensimbi Moses Kaggwa Mutebile alwaniridde nnyo enkulaakulana y'eggwanga mu byenfuna nga muno mwe muli okugatta ministry eteekerateekera eggwanga n'ey'ebyensimbi n'abeera permanent secretary yakola ebintu bingi nnyo biseera bwe yajjira nga ebbeeyi y'ebintu buli kiseera yeeyongera waggulu n'asalawo okugamba nti at nja kujja tulabe engeri gye tuyinza okukwatamu ebbeeyi eno ereme kugenda waggulu era ekyo yakikola okusinziira ku Moses Kaggwa Mutebile yataasa nnyo abasuubuzi abaali bafiirwa ensimbi zaabwe nga banka ziremereddwa oba nga ziggaddwawo anti mu kusooka tebaddizibwanga ssente zaabwe okulaba nti waliwo ensawo yatekebwawo nga omuntu bobo firidwa nga banki egaddwawo ssente ze zimu zikuweebwa yali omu ku bo mu banki ezaggalawo yagamba nti kati buli muntu abaddeyo ne ssente ze zonna zimuddize mu bujjudde wakati mukaweefube Mutebile gwabaddeko okulaba ng'ebyenfuna by'eggwanga bisituka yasala amagoba ga central bank geewolerako banki enkozi z'ensimbi okuva ku bitundu 14 ku buli 10 okudda ku bitundu 6 n'obutundu 5 ku buli 10 wabula okusinziira ku banna business entonotono mu ggwanga bagamba Mutebile okusala ku magoba gano tekirina ngeri kyabayamba anti government yabayingiramu ate n'alemererwa okubataasa oluusi bwe yakendeeza nga ssente zino nga kwesa kitutya central bank rate yesanga ngate bank government ate yesoko okwewola mu bank sizino kati buli buli government bwe simba line nawe manager asoka kuwa government kuba yo government yali sure ejja kusasula gwe tali sure takwesiga abalondozi b'ebyenfuna okuyita mu bibiina ebyenjawulo bagamba nti obuweereza bwa Mutebile tewandibadde bubi naye bannansi tebaweereddwa maanyi kutandikawo banka nga n'entono ezaaliwo zaggibwawo tutusola kuba na financial institution nga yonna edukanyizibwa bagwira ekintu ekyo gavana addako nakyo yandikitaddeko ki essira n'ekirala yantadde nnyo essira ku bino kati gavana ono byatandise ebyokulaba nti basupervisinga mobile money ne digital innovations ezibaddewo bagamba nti ono alemereddwa okumalawo obumulumulu mu banka y'eggwanga enkulu naddala enguzi omwalina okubikirira omukyala Irene Bagenda waliwo awo ebizibu okugamba nti mobile money kunti baagala Bank of Uganda ebikole ki okuba supervisinga naye ate ng'ekyolaba kyali kituufu okuba nti Bank of Uganda etunulayo mu ssente ezo okuba zaali nyingi nga Bank of Uganda erina okulaba ssente z'abantu tezikola ki tezibula muna business omututu mfumu gwanga Gordon wava munno ayanukudde abagamba nti alemereddwa abasabye obuteefula kiso kya mbuzi kuba tewali Mutebile kyabadde akola nga government tesazeewo alina kinene kyabadde akoze naye nga bagamba nti ntasiimwa ebulwajibwa abalala badde bamulaba ng'omuntu kegamba ali awo ali yesa ku government naye nga tabadde nze ku lwange tabadde yesa abadde muntu mukozi akeera mu ofiisi n'akola naddayeka naddayo n'empapula bifayiro bingi ayina byonna okubiyitamu n'okukola ansa Oweshitiba wava munno agamba nti Mutebile ng'omuntu abadde musajja muwi w'amagezi ate nga teyeetiririra mu byonna by'abadde akola era ne gavumenti azzenga bulijjo agiwabula naye abadde asobola okugamba nagamba omanyi nti genda mpola ekonomi nga bw'etambula nawe olina okutambula nayo naye n'atakuwa diita agamba genda weebuuze kuba auditor wo kuba accountant wo omuntu omulala ndigeyireeta nkikukolere ozimpe nzirye Titus Jemba BBS Telefina Ageesigika.